Kulisa mkumula munanga wale nyo wale dalo chali mprogramu mkeze songa sama songa lutimbe lule mirembe salam tv nze Ibrahim Ali linya lyange na nyini stage nsilamu MC wayo chintu chino wanange waliyo aliye buddu nga agamanze nino genda tubebaza nnyo bannaffe abava gye muva waleyo ne mujja ate tubakubiriza nti bw'olabanga nkugambye ekintu manya nti kiri alaali. Nze nsooka kunoonyereza kuba nasoma embeera z'abantu, saagala kubeeramu ebyo bigundi wuyo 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 wuyo. Ebyo byantama. Bw'olaba gavumenti sema properties, kakasa. Bwe nkugamba nti emikolo gitwale gituule ku Georgina Gardens awo wennyini, bwe nkugamba nti cheap hardware eyo gy'obonona sementi n'ebirala, bwe nkugamba nti amasomero ga Kampala Capital City Authority mumanya mwannyinaze kiri kitya? Tuli mu nteekateeka ya festival okutwalizaamu mwaka oguwedde, twalabanga enjawulo ku guli ate ogwasooka, enjawulo eyaliwo, twafuna amasomero, twafuna abantu ne bayisa ebivvulu eby'enjawulo. Stage yaffe ey'Obusiraamu tugisuubiremuko ebintu ebyo. Baani b'osuubiramu amasomero mwegali ganajja oba? Sema amasomero mwegali gajja kujja ate namangi geeyongeddeko kuba mu kusooka baali beetya Nga batya nga batya nga bagamba oba byakusasulira ne kati abasobola okujja nga bambuza hajeti erisimo lyasaza magezi ky'okujja ku stage ne bagamba nedda byabwerere gwe na kujja zino tegeeza mukulu ali boxer ntirina performance yange naze n'abaana n'akuwa slot no linya ku stage Tetukujjako wadde ekikumi. yadde ekikumi Okujjako oli ayinza okujja ne zikerie nga munyumira n'alikwata n'alimba kuba nina hajeti wange wa piki oli bwagira ati oli amukyala ayagala okumpa ezzike kuno ndoza gaberana so ndoza byajasi byakweyagaliza naye nga tetukujjako sente nti jangu performing ku stage no aba business okutwaliza awamu abantu biki byosuubira abantu bayinza okutundayo amangu amangu awo bammere biki kubaffe tuyinawo emmere yaffe sofe yoga kaakati emmere tugiina eyoggaba n'emmere gye ssawa musanvu jjukira abantu bakeera bukeezi era nnoonya mwana n'ankubira capati banaga abantu bakeera bukeezi n'amasigiriga bwe bakola ebizinesi bata mu kusaala akeera oli atekwali rolex ze zivaali direct ku kyoto nga bantu we balya emmere egenda okujja ku ssaawa 8 after dhuhuri ng'era okozeyo ku ssente ze eziwera ne ate n'olweggulo wali era abatambuze ng'ayitamu ng'otunda abantu bajagula Quran bajagula obutabo buno obw'eddiini emisaalo obukaaya engoye ez'enjawulo kugamba byonna gwe kiwulire nti kivamu akasente gwereeta abantu bajja kukuwagira kuba abantu bajja kubaawo mu bungi ate mpitire ddala abantu mu biti byonna bonna mbayisi okuva edda mu president's office paka ku bantu baffe abaabulijjo bonna mbayise tubeerewo bwetyo bwe tuli munange Salamu TV mukolo gwe guweereza live ebiseera ebisinga byonna bye tubeera ne bannaffe bano n'olwekyo yangu okimanyi nti eka ojja kusigala nga abaliyo bakulaba naye ate ojja kunyumirwa nnyo nga oli awo nga nofe otulabako ondabe ku lutimbo nga ebane ogusajja guno mugwage jiro omugulinga mwannyina wago ajeti kuluthumu nti msulios era ninamune muganda wange mugenyi omulala gwendese wano ye muganda wange Zimbe Mr. Zimbe Eric okuva mu Cheap Hardware atene Georgina Gardens. Sansa okulaba nesemi okusa oli otya tendi mukama wange bulijjo bwe mpitawo ku Cheap Hardware nkulengerayo bulengezi osinga kutuula wantinda osinga kutuula kasubi nze wonna mbaawo buli awali ekigambo ekikwatagana ne Cheap Hardware ne Georgina Gardens onsangawo okola ngani nkolanga operation manager operation manager kugama situla wamu mbeerawo ne ndaba kino kiteredde awo ne nvawo nengene nansana kiteredde ne mba omanyi tulina branches eziwerako olwa empereza yaffe ennungi twasobola okugaziwa omanyi buli bw'okola ekintu ng'okikola mu bwesimbu kikuwa okugaziwa kugamba obeerako buli bw'otambula mu nsi muno nga tolina muntu gwe weekengera ofuna emirembe ofuna emirembe ne bw'oba nga
tulia nnyo oba kugamba emirembe gyofuna mu ntambula yo nga tolinagaga tuba bwe nayita wali omuntu anagira oba banayikanga ofuna emirembe nga bituleera mu kyobola manti kipwadiweya ni Georgina Gardens buli lunaku zigejja zigaziwa bugazi okay kyobola nti tutambula kuva wano ni to down City Festival erimo eriku stages nyingi lwaki Chipo Hardware na Georgina Gardens mwalondawo stage y'obusiraamu kubanga gwe mwami Eric Zimbe lwaki mwalondawo stage ya busiraamu omanyi nti abantu abamu babitutwala bulala naye nga Katonda yatutonda mu kifaananyi kye yatutonda mu kifaananyi kye kati fe okusalawo okugenda ne stage y'obusiraamu twakyagala kubanga abasiraamu fe bwe tugulawo edduuka bwe tuti si bakatuliki bokka bwe bajja ne bagulamu ebintu oba abaprotestanti oba baddiini noba balokole weewunye nti emizikiti egisinga tugizimbye nga chipwadwe era buli ssaawa mu bwebeerawo tusiibulula nkimanyi ekyo musiibulula abasiibi baffe ne kuidi tusiibulula tuwa tugaba tulyayidi nkitegeera bulungi so kati ajati bwe yajja maye ajati omuntu w'abantu nnyo oyo katola nti agenda kwetoola mu katono bwajja bwati mu feesi yo bw'oba tewesibye ebbiri nebwoga nti ddiyosize sijja muwa ekintu kyange ne bwanajja naye bwajja wati mu feesi yo wekangaago ebitono naye ajati bwe yatutuukirira ku kipwadiyo ya ne Georgina Gardens ne tulaba nga alina omulamwa ate ng'ensonga ze si mbi nambulukufu fe twezera muntu alina ekintu nga kirambulukufu tutambula naye ekizimba abantu ekitaliimu kwesittaza jajja n'atunyonyola ensonga netugamba ajati tugenda kutambula naye era tweyama kipwadiyo ya Georgina Gardens tujja kutambula ne ajati ku festival eno mpaka bwe baligamba nti tujigaddewo ate kitagenda kusobokera mweyama nemusalawo nti twalaba abantu omanyi buli muntu ajja omanyi amazi bagamba ki amazi bwe bulamu naye nga tosula bwayise galimu ebika galimu emitendera wali ag'okunywa ageebwayise gayingira buyingizi ne gasumbuwa abantu mukwebaka naye ag'okunywa fe kipwadiwe yatweyama nebwemunaaba abantu ne bebalijja emitwalo emeka tujja bba w'amazzi wangi tujja bba w'amazzi abantu bonna bajja ganywa ku muzirimu stage ku stage y'obusiraamu eyo mugenda gabira abantu bonna enyonta tejja baluma kintu mwakikoze mutya tejja baluma ajati huyo ajati bwetyo bwe tuli programu mukeze ensonga mu nsonga abanange bwe bana ba Chipwadiwe ne Georgina Gardens okutwaliza awamu be bamu ku baavuddeyo okulaba nga beegasse ne Sema Properties n'abalala ajati ajja bagamba naye nga mainly abantu omuntu asalo n'agamba nti njagala onywe ku mazzi ate ng'akola ebintu ebitambula obulungi ndaba nti enkolagana yaffe n'abantu abo olowooza festival kakikoyinza okugamba omuntu nti akantu kano jangu gwe nga gwe naye ennyambala yaffe wali bikyuka ne gw'okowoola kaabe si musiraamu kaabe ki ennyambala ekyuka embeera eneeyisa ekyuka naye nga ekibeera wali embeera ya kuba nti otunuulira omuntu n'omuyigako ekintu biki by'olaba abantu bye bayinza okuyigira mu festival ng'eyo omanyi omuntu atayagala kumanya emirundi egisinga asigala emabega atayagala kumanya oba ateegomba ateegomba asigala emabega festival ku stage y'obusiraamu sisuubirayo muntu ajja kujja ng'ayambadde nkunamyo ennyambala etali ntuufu kwegamba tuwe ekifo ne stage y'obusiraamu ekitiibwa kyayo abasiraamu sirabanga omusiraamu agenze mu chaachi ng'ayambadde enkunamyo
eyandowooza bakibuulira bulijjo. Sisuubireyo naawe nti ojje mu kifo ky'omuntu ategese ekifo ekirungi bwe kityo ng'ojja ate oyambale enkunamyo oba ojje weesita z'abantu. Jangu oyige omusiraamu bw'afaanana, omusiraamu bw'ayambala, omusiraamu bw'atambula. Omusiraamu ye muntu asokerwako okuyigirwako embeera ze. Mu maka g'obusiraamu wadde ffe tetuli basiraamu oba nze siri musiraamu, kizibu nnyo okusanga omwana agize ati akoze byalaba gamba atambulira ku mateeka ye. Era edda mabegako awo twalina neighbor waffe eka eyo nga musiraamu naye nga haji oli taseka. Haji tasaaga era nga maama ayinza okugamba nja kuyitira haji haji Kasimu nga bw'ayita awo bw'ati namwe mwenyini nyina babadde mulina bye muzannya musooka ne mubivaako ne mumulingiza oba buliddeyo oba bye tubadde tuzannya dda bibaddeyo kubanga bwe biba nga tebiriiyo omuwulirira awo n'amanya nti ekino tekibaddeeyo. So kati kyensuubira ku stage y'obusiraamu nsuubirako abantu abajja okuyiga. Okuyiga tekuggwayo, abajja okuyiga haje tiatugambe nti n'okusoma kugenda kubeerayo, ebiyigirize bigenda kubeera, entertainment egenda kubeerayo, tebijja kubowa tyanti tujja kubeerawo buli kaseera. Manye buli kintu otuuka ekiseera n'okikoowa, paati ya Qur'an ejja kujja eveewo, abasanyusa bajje baveewo, abayigiriza ebirala bajje baveewo, abasomesa bajja kuba banjawulo. Kasavu kanyama. So kati nsuubira n'omuntu anajja ng'azze kuyiga, azze kumanya, azze kufunamu, n'anajja okutunda ajje nga issue ye ya kutunda, motive ye ya kutunda kintu, so sikujja ate kutwala kya munno. Okijewo ate okitwale. Jangu ng'ozze kuyiga, ozze kufuna sente business kubanga ejja kuba lunaku lwa kutunda. Jangu suubula gy'otunde, sente ekola sente e Kampala. Tojja kusuubira nti ojja kujja otwale ekintu kya munno nga tomuwadde sente. Kubanga naye yakisuubudde kukireeta kufunamu. So jangu tunda. Si buli omuntu nti aleeta ebintu nti ajja kutunda amazeewo. Jangu buli omuntu Katonda amuwa omukisa gwe. Jangu oyinza okutunda n'ofuna, tewenyuma nti sijja kufuna. Kuba abasiraamu tebagula. No, jangu tunda ebintu ebiteekeddwa okutundibwa ku mudaala gw'obusiraamu. Bwetu bwetuli andi ne bannange aba Kampala Capital City Authority ajati Kuluthum Muzata ndi naye ate mugana ngono omulabye wa Chip Hardware ne Georgina Gardens tujja kubatumanya tugenda kubatumanya bena bena webiri kutwaliza omu hajati oli bulungi abantu obayise bajje bakole ku olwo ajje afuna omudaala gwa mitwalo ebiri akole obukadde bw'ensimbi. Siwulirangayo stage ku stage eyo banga nali enjimazeeko. Siwulirangawo bikolwa bya fujjo nti oba babbyeko. Security eri etya ku muntu agenda okusindika abaana be? Security eyimiridde etya okutwaliza omu? Nga sinaba kuddamu kibuuzo kya security ntwala omukisa guno okutegeeza nti mutuufu Chip Hardware ne Georgina Gardens bantu balungi nnyo era nkubiriza bannayuganda bonna babe nga babawa support beeyongere okubawagira kubanga nga nkugambye nti nva mu ofiisi ya byanjigiriza wadde katuluku kya Muslim stage Chip Hardware ekoze kinene nnyo okulaba nga amasomero gaffe aga UP igana gaba bonna basomi egateeka ku mutindo. Mwami Mutebe omwaka guno nga gutandika yakunga banne bonna ba Hardware ne bakola essomero liri awo Kasubi Church of Uganda Primary School lyali litonya lyonna naye nga liguddeko n'oludda lyali bubi nnyo. Abaana ffe basoma enkuba ebayitamu omusana we gwaka era gubayingira direct ba mabaati gonna gaali mafu nnyo naye baali enkolera lyonna era bana Chip Hardware yakunga banne bonna ate ng'omwakazimbaako bero ino okugenda n'okulaba material mbalina bano sema mbalina kukoloti bano mbalina Chip Hardware ne mwaka ogwedde batukolera na mwana Orthodox baalisiga bulungi nnyo bo tebawula madiini oba kiki naye wali ekizibu oba wali obwetaavu bwe beenyiga. So ntwala omukisa guno ssebo okwongera okubeebaza. Kati nga nzize ku kibuzo ky'ogambye ekya security ke security eri waggulu
Nga tunatera okumaliriza programu eno yalunaku olwaleero kubanga tukyagira bingi ate nja kuzero jja kudda Mariam namugambye edda sema properties ajja kudda baani abalala abatukwatiddeko nga ojje kuba naffe bano abenina wano abachipwadiweya ne sema properties bampisizeemu awo mukumbudakika nga kamu abatukwatiddeko bangi nnyo era ntwala omukisa guno okubeebaza bannange tusiimye nnyo tusiima bwongera kubanga ebbanga lyonna tujja kubeerawo festival ejja kubeerawo neera era tujja kucontinuinga nga tujja gye muli so tulina batukwatiddeko abalanga movit etukwatiddeko ate era emyaka giri ebiri ebadde nga ku stage yaffe negaba t-shirts negaba ebizigo nesanyusa abantu tulina ham tulina Haruna Tower. Tulina sign up baby school Ashford restaurant yatuwadde emmere kipwa ffe yatuwadde amazzi sema properties batuwadde media abulango bonna bwemuwulira ku Pearl FM babusasulirawo sema so bannange banjawulo bangi batuwadde ssente tulina Airtel tulinayo bangi bangi nnyo tubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala amina oyo mwanyinanze mukyala wa ssanyu Chipwadiweya mangi so nze kano konja kaleeta kubanga mukola zisaddaka gw'omulabi nandaba nina t-shirt yo gwe nkulaba ondaba naye ndoza t-shirt eyo njja kungenda kuwa namba esimu kogenda okuyita awereze message WhatsApp message yo njifune njja kumpayo basatu nina sema properties nina Chipwadiweya ojja kumpa abasponsoringa basatu bokka abasponsoringa mainly kati gogomanyi kastoga manti sema kwali ntaddeko ne Chipwadiweya kati gomanyi owo kusatu jona amujja kubanga aje tya mukuwa de wano so bato betuli ojja kuba ompereza ka message yako t-shirt nzirina annual tire yaze gombe danagamba enga zirabika bulungi nikawa ya Shafiki naye nja muwayo mganange wanjiso Salamu TV tuzimba luka lukurane school kati tulina kano tusigalanji tukola n'olujjawo sadaka yonga nkulu nyao fe twezera muntu ajja mu ofisi ya Chipwadiweya ne tutula nawe omanyi kizibu nnyo omuntu
okugamba nja kukuwa kitofu natatukiriza ate tunyumirwa nnyo okutunulira ku program y'omuntu natugamba kati tutambudde bwetu ti tuzimbe tukome wano twagala kino tubula ku bwetu ti kwane twina abantu abali mu field abagoberera nsonga etuuka yona nga abasajja bano bazimbe naye bakome wano wakyaganye tuyinza okufunawo ne tulaba ne tukwataganyawo ojja kujja ku chipwadiwa head office omanyiwo ndowooza wali otuuseewo okwo nja kutuuka abwono mpakadde nja kunyonyola wetusangibwa nakiki tukola naki kyetulina ojja kula tukwaniriza jangu tujja kutuula twogere twagala kumaliriza programu eno obubaka bwo obusembayo mu dakiika emu yokka dakiika emu tukiggale mu kansoke nnyonnyola ekipwadiwa kyeki nekyo gina gardens chipwadiwa ya tusangibwa ku kyalo Kasubi Hoima Road. Olutuke Kasubi Trading Center weyongereko maaso maaso ga Kasubi Family Primary School ekizimbe wekiri awo kiriko Chip General Adiwea lyedduuka mu Uganda muno eritunda ebizimbisibwa ebya buli ngeri supermarket y'ebizimbisibwa mu Uganda yonna tojja gisanga walala mpozi nga gyeri nga zitandika butandisi nyenzi gyemmanyi Chipwadiwea tuina blanche endala eri Nansana opposite Kabumbi Road oluva ku Shell weyongere ku maso katono ojja kulaba Chipwadiwea weri tuina ne branch endala gye tutandiseewo olw'obwetaavu bwa customer baffe n'empereza yaffe twagala tugisembereze ddala okumpi n'omuntu wa bulijjo wa wansi erugala erugala oyinza okuyita ku Northern Bypass n'oyita Lugala roundabout n'oyambuka n'ojja erugala awo mu trading center obuzabuuza Chipwadiwea n'ekipano ojja kiraba weri bw'ove Kasubi ojja kuyita ku masiro kirireero oyite munaku then ojja genda erugala ojja kulaba Chipwadiwea weri awo nawo tuyina blant tuyina muganda waffe owa mutabani waffe owa muwala waffe Georgina Gardens kubanga Georgina Gardens ava mu Chipwadiwea asangibwa ku lusozi Lubya ku lusozi waggulu kifo kirungi nnyo kya ddembe kyakumulyamu omanyi buli muntu bw'okola oteeka okufunamu ekiseera eky'okuwummula naye owummulidde waakuwummula si kwegaa nti kangene mpummulidde wali ate mpulina ebirebe ebiwoggana ate bino bidongo biwoggana ate kino kiwoggana tuyina ekifo ku lusozi bakiyita Georgina Gardens otuulawo n'olingira Kampala yonna abaakuli wano mu ngalo bw'ati ojja kufuna olunaku ojjeyo inshallah nja kuyitayo bampeera ennamba y'essimu ennamba z'essimu buli ayagala ekizimbisibwa kubanga tulina buli kimu mabaati seminti mutayimbwa byonna tanka zonna zonna tulina jangu ojja kuba ku nnamba 07725 92 73 ne 07025 92 73 ojja kuba ofuna buli kimu ekizimbisibwa nnyinza obongera n'eyokusatu 07025 28 26 tuyanzeke akadde ke katukutene nga nja kuzza inshallah oyanziza kunkyaza nnyo nyongera okutumira benkolagana benkolana nabo bonna mu Chipwadiwea ne Georgina Gardens ne famire yange yonneeka timbagala nnyo Hajati, tugenda kusibula mu Uganda. Nsaba kagamba kasibula, tuva wana tugende ate tulabe ebirala. Bano Uganda mwenna abatulaba, mbapoola mwenna mwenna gye muli mu Jemu City Festival y'omwaka guno. Buli muntu ali catered for. Buli omu wawulira essanyu, waliwo stage ya ye. Kugamba aina wajja okufunira essanyu lye. Abasiraamu tulina ewaffe, ba Christians tulina ewaffe. Abayagala jeno happiness bayina ewaabwe gravy grounds so buli omu ali catered for banenge mwena mujje jeno simu eri black yellow red oyinza okutekako ka red wano wona weyagala ne kakifo ewaffe amanyi kala yaffe esinga obulungi ndo zaali boxgkala ya green so ffe omulamwa gwaffe njigiriza ntibanange abasiraamu mwena mwina okuyigiriza abaana era fimu yoro educator muslim child fe tuli kye tuli ba tusomye tutwagala tukubiza abasiraamu bonna mwerera abaana
we wow festival film ni black yellow red in many colors mm. one people tuli omuntu omu ne colors zinja ulo mwena mwena muje buli omali catered for buli omaji afune sanyu ajja kuyiga te wafe mele jeri muje muli mele abasi jegali teni njala kubalu mate mgena gula mele muje mkole business mbane guna mkisa kwa mani juzi nalia Nairobi nga matuambu za festival ya D nga waka kujiba kole senti katuwa wa Kenya wa kole senti nga hati go on na Uganda so te mu missing a opportunity fena fena tuwelewonga bili Oktoba mkampala ok mwisi ni Kalisa kutumide nange mutumide nyo mwena mwena basalam tv batumide nyo mwibale nyo team weno operatinga batumide nyo mbetaga live koro nga bili nge tuwali ya mwaka guli ino mwaka guno mbetaga tumide nyo mwami wange Sheikh Nuh Mzata mwagala nyo ni bibi wange Anwar Sestanga Mzata ni family yange wawenge ye mwena batumide ni kuiso ni mtawani wange yaka vamo kukumila wani mwibale musabia oo oh, seka aji Sebufu Muhammad ajia mchintu mpola tuyanze gadgeti ok salamu aliku mbale nyo waidala nyanze genzo Ibrahim Ali linyale yange wetuwa dela wetuli city festival tujajibe ilamu kukamela mbale ni mgana imusi ni Kalisa Shafik Kawoya akulaba nga benabi tambula bulungi nyo Anwar Lutaya graphics atene Akila Mulule Junior control room benokula nga bitambula ste festival abawagidde bebo na genti njakuwa t-shirt kasitona nga anti basatu ba sponsors neni nako sema chipu adiwea okusatu hajati ya Mugambi tujja kuba tukwatagana nkusibulidde wano tujja kula musinkane ncha Mungu akume atakumi na mpera wa WJ sinze Mugamba bela bulungi. Wait a minute.